nkwebaza omulungi atulaba ku ttimbo lwa Salamu TV nti weebale nnyo okubanga Salamu TV ojota buliro tukyagenda mu maaso n'emikwano emikwano gitandikire wanajjo era gikomengawa nkyali ne mukyala Sumaiya Amira w'eggombolola ly'Erugazi ogwe tukyali naye Amira wanti kyekiri Erugazi ng'abakyala basiraamu abali mu ddaawa ekiri Erugazi akyati musana alhamdulillah mu bakyala embeera simbi nnyo mbibi mu katono kitegeeza eki ng'abakyala kitutese kyenkoze mu bwamira bwange alhamdulillah nebaza wakitibwa Allah nsobozesezza okubeera nga ndikinga mu mizikiti gyonna egiri mu ggombolola okubeera nga tusaasaanya ddaawa tujjukiza abakyala ku Allah waabwe kakati kye tuteeseteeseeyo tuteeseteese empaka za Qur'ani mu ggombolola ly'Ekawolo ne Rugazi nga z'abaani z'abakyala okuva ku mutendera ki abasalira mu muzikiti zabakola ki zabasalira mu muzikiti abakyala bonna oba baana abasomero oba bakyala bakazi bakulu oba bakyala bafumbo bokka twagala bakyala twagala Bamama. bakyala kubanga ajati musana nange we nali mu P5 awo nga mpanvu yemu nga nyambala ku bishali yebyo era bantwalanga mu z'abakyala kati omukyala mutegese Qur'an competitions tutegese Qur'an competitions zigenda kubeera ku Masjidi Nuru egeregere ennaku z'omwezi nga mmeka ennaku z'omwezi nga 3 December zitandika sawa mmeka zitandika sawa 3 ez'okumakya ba participant tubagala 2 naye abajja okutulaba batandike kujja sawa mmeka sawa 3 ani gwe musuubira omugenyi omukulu temunamulonda ajati musana insha Allah nja kuba nkutegeeza ojja kudda oyongere okutanya naye nga alina kuba mumanyi temumala galonda temulonda gundi nti olw'okuba ye gundi ekitabo ekitukuvu ekyo Qur'ani kirina kuba nabamanyi bamashekati ne bamasheeki masha Allah tekendabye ku shekati radhiya namulekawa okay tukyagenda omulungi ndaba tukyagenda mu maaso n'emikwano nadde nakubuzizza nti emikwano gino gikomengawa ajati musana nakugambye nti emikwano gino eno emikwano gino mu mbeera gye tuteekeddwa okubeera nga tweyisaamu kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba okubeera nga tukuuma ebyama byaffe naddala ebyama byaki byamaka olw'ensonga y'okuba nti nabbi yatusomesa n'atugamba omuntu emikwano gy'olina okwesiga giri emikwano emeka 3 omukwano ogusooka yatugamba olina okwesiga Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala munayi we namwanjulira ebizibu byange nti Allah nayenze ku gundi nabifulumya nabitwale wa gundi tasobola ekyokubiri omutima gwo oba omwoyo gwo obidowooza n'obyoza n'okola otya era okukakana nga obimaze obikuumidde mu kifuba kyo omukwano ogwokusatu ye maamawo gye weesiga gy'oyinza okugendako gy'olina deep ne maama wo yes omulungi ndaba okitegedde omwoyo Allah omwoyo gwo ne maama wa kuzaala bali abo be batasobola kuvaamu naye gino emikwano oli ejja n'afuuka nfanfeewo ate obuzibu bwe tulina abakyala buli bumu ajja temusana bw'ofuna omukwano n'olaba ng'asekaaseka akuwaako kasente olowooza oyo muki muntu wonnyo ate bakuyambyeko awo mu kazibu k'osoosa okufuna n'osooka omweteteggulira ebyamaka byo byonna okuvayo ewafumbirwa ebizibu byonna by'ozoolabye mu makaago nga ye akusirikiridde wecce mpoza ayagala awo wonyumya wabi okitegeera ng'anoonyawa ye asirise munnaye nga walaba munnaye so nga walaba ali kuki ku maaso kungulu tali mu muki tali mu mutima munda ng'anoonya wakutegulira obulungi weakness zo zonna ajja abyetegereza okukakana nga akumeze Sumaye ojja kutiisa abantu kyogamba omuntu talina kubaako na mukwano yadde omukwano gwiteekeddwa okubeera nga gulina ebisaanyizo nga bina waliwo agamba nti omukwano gusinga oluganda abo bakijja kuki kyabwe ng'abantu nze ndaba ng'ekyabwe ng'abantu ajja temusana kubanga omukwano gwolina okusembeza gulina okubeera ndowooza n'ebitendo nga bina otyo ekitendo ekisooka mukwano gw'ofudde mukwano gwoyo alina okubeera nga aminu nga muki nga mukkiriza nga tewakitibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu mbeera ze zonna ng'agondera ensomesa y'owekitibwa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam
yoyo mukwano gw'osaanye okubeera ng'okola ki ng'osembeza. Omukwano quality ey'okubiri alina okubeera nga abidun, nga musinza Allah mu butuufu bw'okukola ki bw'okumusinza. Si kano munnange nafunyeyo obuzibu jangu tugendeko wano, jangu tugende nkuyambeko kino, weesibe yirizi. Alina okubeera nga abidun, nga ate wakitiibwa Allah mu butuufu bw'okukola ki bw'okumutya. Ekitende ekyokusatu alina okubeera nga qanitun, nga mukuumi wa byama. Si bino nakunyumiriza Hajjati Musana munnaye wategedde ebizibu ebiri ewaffe biri bannaye Tomooni munnaye n'osanga Fatuma mukwano gwa ako kalabira awo, naye ebizibu balina okitegeera ebizibu balina ewaabwe biyitirivu. Si jeje emikwano gituchokedde okukola ki. Engombe gamba nti Oluganda omukwano gusinga Oluganda. Okyogerako ki? Hajjati omukwano guno bantu tusanga basange. We want to, there is a weakness in our family. Kwanga baganda okukyogera nga there is a weakness. Nakyogera nti omukwano nze mukwano gwange namusanga nansingira ki nansingira Oluganda ebyo keya aba family ne batakola kimujjamu. Yes, naye nalowooza nti akinga bakika kyonna. Naye nga si kituufu kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yatusomesa natugamba mu Qur'an ekitwa tugamba nti tulina okubeera nga tukuuma eŋŋanda zaffe. Kati ogenda kukuuma otyo w'eŋŋanda ng'okola ki osinza oba ososowaza wa mukwano. Kino bantu bakigezesa. Oli n'agamba nti njagala kumanya omukwano n'Oluganda ani asinga. Yali mwami omu n'agenda mu Lufula mulungi ndaba. N'agula omusaayi n'alembeka omusaayi gw'ente n'aguleeta ewaka n'aguteeka mu kisenge n'afuna ruumu erimu enzikiza n'awummuzaamu ki omusaayi ogwo n'aguleka ne gumalamu ewiiki nnamba. Mpulira. N'ayita muwala we ng'ayagala kwawula Oluganda n'omukwano. N'amugamba genda ewa mukwano gwange taata we, naye yali amuyita muganda we naye yamuyunga ku ki. N'amugamba genda ewa taata gundi omugambe nti taata akoze eki afudde. Allahu akbar. Basooka wa mukwano. Yes. Omukwano yadduka emisinde nnyo n'amaanyi. Yes. Ajje alabe kyekibadde mukwano gwe nfanfe kyekimuse amangu n'embiro. Najja aba ayingira mu nnyumba omufu eyali omulamu n'atabula n'omulawo mu musaayi guli. Allahu akbar kabira. Ekivundu jjukira omusaayi ogumaze wiiki kibakunya kyenkanaki. Ono yayongeramu omulawo n'akola ki n'atabula. Omukwano yava eno kuyingirako ati mufu yawunya nga kitalo. Kiki duka obuuliddeko taatawo gundi. Mpulira. Obuuliddeko taatawo gudduka. Omwana era n'adduka n'agenda ewa taata w'Oluganda yennyini tokanitooke. Yes. Abaana ba Shehe Eryasi ndowooza kye tuba tukozesa. N'amugamba taata afudde. Muganda w'omugenzi omulamu yadduka emisinde n'ajja omwana wa kitange omwana wa maama abadde ki. Era omufu yali mu nnyumba omulamu n'atabula mu kibaketi ekyo kirimu omusaayi. Ono yatomera butomezi ow'Oluganda. Teyawulira mukka n'ayingira mu kasenge asanga muganda watudde ku buliri n'omulawo atabula mu kibaketi. Yagamba bana omwana yava kujja adduka misinde angambye ofudde. N'akwata muganda we ku mukono ne bafuluma. N'abagamba nti nedda ndi mulamu. Teyakyogera mu kaseera ako. Bw'afuluma n'ajja ateekateeka ki omukolo. Bano bonna nga tebategedde kiki lwaki yakoze ekintu ekyo. Yes. N'ateekateeka omukolo n'ayita akyalo kyonna abantu bonna n'akola shukuru. N'abagamba nti bannange ab'emikwano ab'eŋŋanda mbadde nina ekintu ekimbobbye ennyo njagadde kutegeera Oluganda n'omukwano kyekisinga. Allahu akbar kabira. Eyo muthalu y'amaanyi eriyo omulabi atulaba. Nkikoze ne nkitegeera nti ddala Oluganda lusinga ki
omukwano wallahi ajati musana story ya ddala nange nnyingidde olw'ensonga y'okuba nti omukwano guno guyinawe gusobola guyinawe gukoma ate ow'oluganda lwo ovola abo abaganda baagera oba baagereesa nti nannyini mufu yakwata ewawunya nti gweobeera nannyini kintu tokyenyinyala toyinawo okyesambira wadde kirungi kita wadde kibi kita toyinawo okola ki mashaallah kati kyogamba nti abantu tubeere n'emikwano naye tubeeko nekkomo we tukoma nagyo yes omukwano gwogwo si nti oweetaaga okuba nga ogumalirayo ebizibu byo ate mukwano gwoyo ajja timusana tubeera n'emikwano naye oyinza okuba nga bw'ofuna akalungi weewaawo akulaga you are one oba you are the same naye bw'ofuna akalungi bwa kino nali nkirabye kajja timusana nga bw'ofuna akalungi namunyumirizaako munaaye Fatima nafunyeyo kino Allah yampadde omwami yampadde kino alhamdulillah yebale ne alhamdulillah taliko ki kaseko wadde yebaliza kungulu olw'ensonga eyo tuteekeddwa okulaba biki bye tuteekeddwa okusosolamu mu biki bye tuteekeddwa okubeera nga tunyumya oba nga tukwasaganya neki n'ab'emikwano ab'emikwano bangi like ajja timusana nkusanze nesooka nkunyumiriza okuva ndowooza we natandika okutegeera ku famire yange wenzaaliddwa mpaka kati bagambe kino tukole emikwano n'ebigendererwa naam Sumaye oli mukwano gwange ozze mukyaziza ku TV naam ogwo gwa mirimu yes oli mukwano gwange wazze mu ddwaliro tulabako yes naye bw'onoolwaza nja kujja nkuyambeko naam oli mukwano gwange lwa muliraano yes tubeera n'emikwano lwa miriraano kubanga Allah alagira tunyweze eki emiriraano oli mulirwana wange bw'ojja hajja tyasi yampa ku munnyo nja gukuwa naye tobeera mukwano gwange munda nnyo omuntu ayinza ogamba oyo mukwano gwange nnyo yes ndi mukwano gwo naye ndi neibawo lwa nsonga bw'olemererwa nga nze Allah yampa nkola charity yes okuwaayo mu kkubo lya Allah okusaddaaka nja kukuwa kakati gwe bwe mba nkuwadde n'olaba nga nkwagadde nnyo mba sikwagadde nnyo wabula nze nina ibaada gye nkola ki gye ndi mu kukola leka kwesoma mu bantu nnyo nti oyo mumanyi nnyo ne mu kisenge munda nyinza okuyita olw'embeera eba eriwo nenkuyisa mu kisenge kyange kubanga omusota ogw'okumpi omuggo ogw'okumpi gwe gutta ki omusota leka genda ng'onyumya mu bantu nti eyo nfanfe wange ne mu kisenge mmanyiiwo kyali kizibu ekyakumpisa n'obuyambi bwe nali neetaaga mu kaseera ako kale bw'oba nga okitegedde nti otuuse ne wetatuukika ewange kuuma ebyama gwe mukwano gwe twogerako okubeererawo munno ng'olina emmizi nansubuga kyagezaako okukola ki okubeera nga abategeeza omukyala akomewa kyobwedda tutunuulira omukwano guno nga tunuulidde baami bakyala ate omukyala ku mukwano gw'omwami we yakomewa omukyala ku mukwano gwange ono ku mukwano gwa bbaawe omwami wange nina omwami naye omwami wange alina mukwano gwe nze omukyala nkomewa ku mukwano gwa mwami wange ajja temusana ebiseera ebisinga nga nkunyonyodde nti amaka gafaana ki Allah ayisiriza ku ki ku mikwano gino nze nalabako sinaali ewaffe eyo omwami alina mukwano gwe anti tebatera kubeera nnyo kale n'abakazi batera kuba nabaki n'abasajja bannaabwe nga naffe tubeera n'emikwano nga mikyala kaakati omwami oyo najja asembeza nnyo mu mikwano gyewa mu maka Allah yali yamuwa omukyala nga masha Allah nga Allah yamufadhala munnaye masha Allah ng'alabika bulungi kakati oba ye yalowooza nti ye bwamulaba bw'ati alabikira bulungi ye yekka kakati munnange olumu Haji lwataliiwo nga Haji atambula safaari mikwano gye gya mu katundu awo munnange ng'emikwano ati gye gijja ne gikola emirimu Haji gye yandikoze eki
olw'ensonga y'okuba nti yamanyiriza n'omukyala amanyi mikwano gyaki gya mwami n'emikwano gimanyi Abdul Kadir tasobola kundowooleza nti nsobola okubeera nga mbaako kyentuusako ekikyamu muki oba ekitagenda bulungi mu maka ng'omukwano ogw'omwami gutandika okuzannya emizannyo gy'omwami oyo gyateekeddwa ozannya ewaka okukakana manyi Allah subhanahu wa ta'ala ebintu bya haramu bannange bya haramu ddala al haram bayin wal halal bayin wallahi Allah yagezesa omukyalo ono n'afuna olubuto lwani lwa mukwano gwa bbaawe n'azaala omwana Allah n'amugezesa ng'afaana nani mulirwana ndowooza mukwano gwani Allah kyali kigezo ky'amaanyi kati n'abasajja baffe baneeno era nze omusajja wange namugamba ajja temusana erina mikwano gye nga bajja ewaka ennyumba bayingira sigwa mulungi ajja temusana tokisussa ati masha Allah alhamdulillah naye omwami namugamba banaye mwami mu bulungi sikumugamba toza wano bantu boza okola ki mwami ndi kitonde kikyala ate bw'otambula nabo bitonde biki byami kubanga Allah atonde ekisajja n'ekikazi kakati kiki ekiba tekikuleesa mikwano gyo gino badde saagala shaitani ekole ki ebeere wakati waffe waneeno nawe naaba nga siri ready kwagala mukwano gwoyo shaitani tomala gajegira abateredde okitegeera olaba Allah wa shaitani bwe kujira nofuna akatima akafuna munnayo mwami wange yewaya notandika okubeera nga opima kitegeera munnayo mwami wo yewe omwambaza bwati atunula bwati ate munnanga oli omukwano yagamba ki omwami alhamdulillah yampuliriza teyabazza bajja bakoma ku mulyango sibye bino nti abeeno shu nga yagiwunjudde naye kiva ku kyambuli buli ayingira ewo omuntu butabasomesa mwe bamiira kusomesa bantu mpisa za busiraamu bannange ajja temusana ekintu ekyo oyinza okuba ne mu nnyumba newekayi banaye kino mukitwale nga kikulu okonkona bw'oyingira ennyumba y'omuntu kituufu oyita abeeno nga wayingidde dda bakwekangira mu nnyumba oba oyagala kulaba ki bwe wuwa otuukiridde ennyo lwaki olugambo mu maka g'abannammwe mukendeeze kituufu linda yimirira awo abeeno bennyini bajje bakugjewo ebigere bibiri bakuyingize ate obusiraamu bwatusomesa otuula weetereeza oyingira otudde ekyo kireke wakutte dda remote mu ddiiro ly'omuntu wakutte dda TV oli mu fulasika oli mu bintu tebannakubuuza oli mukwano kika kiggwa te respectinga kituufu mubeeko we mukoma mu nnyumba z'abannammwe kituufu ajja temusana ate obusiraamu butusomesa maybe sura erimu aya eri mu surati Nur engeri gye tuteekeddwa okubeera nga tweyisaamu nga tutuuse mu maka gaki g'abannaffe tolina kutuuka ng'okola ki abeeno kati ffe abasiraamu twebaza wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekyengera ky'obusiraamu kubanga obusiraamu bwe bulimu Qur'an yatuwa kitabo Qur'an nga kirimu empisa yonna omuntu gyateekeddwa okukola ki okweyisaamu era omuntu yandisaanye abeere nga asoma ekitabo Qur'an ebintu bijja mugondera ajja kubanga profesa akyekwate anebeere mukwano yes olw'ensonga y'okuba nti Qur'an etubulira etusomesa buli mpisa yonna omuntu ng'otuuseewo omuntu tola salaamu emirundi 3 munaye watakuddamu omanya takola ki taliiwo takuwerokaminze wadde ompulira mwendi naye sikuwoze eki sikusanyuki sikuwerokaminze oba mu kaseera kano kendimu mbadde seetaaga muki mugenyi okitegeera jja temusana naye abantu bangi atola salaamu aleikum nga ne kateni yagikoze ojja mu kisenge omwami wange yalwadde asiibyewo sawa 8 sawa 7 tuli mu kisenge ojja obikula kateni bona osanga omwami wange nga yeetadde kubanga yeebambi kubanga nina emirimu gyenkola ku mwami wange okitegeera ajja temusana ng'ogenda onjasamira ng'onjogerako tukome tubeeko we tukola ki wetukoma mu mpya zaani z'abannaffe kituufu ekyo summa akadde kandiridde empinga bubaka ki bwowa omulungi akulaba n'abantu babeerugaze obubaka bwempa omulungi andaba nsooka kumwebaza kubeera nga yeekumidde ku lutimbe lwa Salam TV kikulu era abeere nga tajja
remote ku channel ya Star Times 293 nga nange wembere wange atawo nagikwata bukusu. Okay. Nteko ntwala omukisa okuberanga ntegeeza ku bantu bafa aberugazi naddala mu gombolola yange Kawulo ne Rugazi mbayita okuberanga betaba mu mpaka za fezo eza Qur'ani ez'abakyala insha Allah ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa December omwaka anetaba mu mpaka oyagala bisanyizo ki anetaba mu mpaka ajatimusana eza Qur'ani tuina ebintu bye twabateereddewo bye balina okubeera nga bapracticingako anti munnaye ffe tuli mu kyalo ajatimusana si eno ekibuga wali ba professor Qur'ani esigala Qur'ani owekyalo n'owekibuga esigala Qur'ani naye bano batusukkako abeeno bafuna kadda bewa akadde naye abewa ffe ennimiro z'abatwala tebalina nnyo budde tebawa Qur'ani ki naye ng'ekyatuteesezaawo kino twagala Qur'ani bagiwe obudde tulina bye twateeseteese bye balina okubeera nga bapracticingako kati twabatadde ku level y'amasomero nga bwe gakola batandikidde ku level ya wansi nti munnanga abanajja omuzikiti ogujja okuparticipate nga natwagalamu abantu 5 mu buli muzikiti baparticipant 5 osuubira emizikiti ng'emeka emizikiti nga 2 mu gombolola yange ye Kawulo ne Rugazi zitandika sawa emmeka sawa 3 ez'okumakya zikomekereze sawa 12 insha Allah ez'ekawungeezi si buli omulungi akolera ku lutimbe lwa Salamu TV omusiraamu omulungi andaba ku lutimbe lwa Salamu TV nkwebaza olw'okubeera ng'otulaba era nsaba obeerenga weekumira ku lutimbe luno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakiyoto gitumidde ajati musana nzijukiza ensonga Allahu akbar kabir mbadde nkoze ekigambo Allahu akbar bannange Allahu akbar kabir Allahu akbar ajati musana omwesigaliza tomwogera linnya nyina okumwogerako ajati musana omwami oyo tebasobola mumunzibako ogambye emikwano bwakwana nze ngambi bbaawo singa akwana ku mukwano gwe nemubeera kuba mwetegedde banaye nsaba kutumirako ajati musana abantu abatinitini biidhini rahman tumirako omwami wange Sheikh Sudais Kyeyune banaye nkwebaza mwami webale kunteekamu kasente nebaza Allah yakumpa bannange nkubiriza abawala batanafumbirwa musabe Allah bemwagala abasajja bemwagala okitegeera uwo mwali nze nasaba ajati musana omulala ntumirako mama wange ntumiddeko omwami wange Sheikh Sudais Kyeyune nentumirako famire y'omwami wange nazaala wange omulungi mukyala Nabukalo Fatima ne sezaala wange omulungi Salongo Ahmad Kagwa ne hajati wange omulungi ye jjajja wange nze mbadde sanako jjajja mulungi nga jjajja wange ono ayitibwa Ajati Asha Nakidde. Yes, ntumirako mama wange omulungi mukyala Nakasita Madya ne tata wange ne famire yange yabe Mamba Rugaze Masaka eyo Kiseka district y'Erengo nentumirako ne famire ya Kasimba aweseke ekulemberwa mugenzi Haji Ismaila Musisi nentumirako ne famire y'Abakasimba aweshitabyama. Omulungi andaba ku timbo lwa Salamu TV wetu badde oyigamu ki nti banne mukwano togana kubeera na mukwano gwo naye baako wokoma buli mukwano beera naye nga mukwano gwo wansonga osobola okubeera n'emikwano mingi mu nsi nomanya nti ono mukwano gwange gwa Panado ono mukwano gwange wa kuziika ono mukwano gwange wa byanfuna wa nsimbi ono mukwano gwange dokita wa bwongo tuba n'ebisomooza kansala n'omufuula kansala waba makago naye nga olina wokoma atakomera mpeera kunkumire nkwagala nnyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu beera bulungi.